ng'okyali n'ekyambalo kya Setaani kizibu okubuuka n'omukisa gwa Katonda. Katono omusajja yasuula ekyambalo nga si bye bamugambye, bamugamba akuyita mu byo bamugamba temwalimu nti suula ekyambalo ogendeyo. Ago magezi. You need wisdom. N'asuula olugoye lwe n'asituka najja eri Yesu. Yesu n'amuddamu n'amugamba nti oyagala nkukole ntya? Omuzibe w'amaaso n'amugamba nti Rabboni, njagala nzibule. Abooluganda, embeera wadde ekukunyiriza ebbanga eddene, ab'ekitiibwa bawe ekitiibwa kyabwe. Oba n'abaako ky'anaakola oba taabeeko kyakolewo, naye teyeetaaga kubanga akwekwasa nti tomuwa kitiibwa. Rabboni kitiibwa ky'Abayudaaya ekitegeeza omuyigiriza yamuwa ekitiibwa tiyapapa kugamba nti njagala nzibule, yamuhonalinga n'alyoka yongerako request. Ago magezi. Ago magezi. Ate simanyi ngeri gye gasuulibwamu, naye tuva buto nga bakugamba nti ku kyoyogedde toyongeddeeko nva. Ffe twava buto ewaffe Masaka nga baaba kigambo kikulu nnyo. Tomala googera boogezi linnya lya mukulu wo. Erinnya lya mukulu wo oyongerako baaba. Ekitiibwa kiva waka. Akusinga yasobola okuyitanga bw'ayagala. Gwe basinga tolina ddembe liyita muntu akusinga nga bw'oyagala. Kiwandiike. Nkiddamu okiyige. Akusinga ali wa ddembe okuyitanga bw'ayagala. Buli muntu akusinga gwe tolina ddembe n'akamu n'akatono okumuyitanga bw'oyagala. Okiwulidde? Oluusi ngoberera abannabyabufuzi nga boogera kubanga tulina media. Ekyokubiri, tuli mu bulamu buno. Naye Mwami Besigye kamukoleko comment olwaleero. Dr. Besigye simuwulirangako ng'ayogera ku ekitiibwa president nga tayongeddeeko nva. Simuwulirangako. Either discipline ya waka oba ya mu magye oba ethics za busawo. Ne bw'aba agenda kuzzaako ekigambo kibi nnyo nga kikolokota gavumenti, tayogera ku mukulembeze wa ggwanga ng'alinga ayogera ku muntu wa bulijjo. Awali omukulembeze w'eggwanga Besigye amuwa ekitiibwa kye. Either muyita Mwami Museveni, ndoza 95% Mwami Museveni, 5% President Museveni. Kati ekintu ekyo kantu katono nnyo, naye magezi agaggulawo enzigi. Nkiddamu, ekintu ekyo kantu katono nnyo, naye magezi agaggulawo enzigi. Ne bw'oba oyombye n'ebbaawo, weegenderezanga nnyo engeri gy'ogenda okumadressingamu mu public. Ne bw'oba oyombye ne mukyalawo, weegenderezanga nnyo engeri gy'ogenda omuadressingamu mu public. Oyinza obutamuwa bitiibwa bingi n'abeera taata w'abaana. Oyinza obutamuwa bitiibwa bingi n'abeera maama w'abaana. Enjogerayo kisumuluzo. Enjogerayo kisumuluzo. Waliwo abantu abasobola okujja ne bagamba nga mulabika muyinza n'okwesootinga ne mutereera, naye olw'enjogerayo abantu ne bamuwa amagezi ne banga naye mu kamwa ke temuli kawoowo.
ebyali byogerwa byonna ngali so disrespectful. Ebyali byogerwa byonna ennaku ezo waliwo omukyala eyankubira essimu kwali ku leediyo omwami we mumanyi naye omukyala mbadde simumanyi bwe yankubira essimu nangamba onaye musumba bugingo okoze yenze mukama yebazibe biki biki abasooka nayogeranga omulokole waddako amagezi ne gabula nangamba mwami gondi omumanyi koze mumanyi bulungi omwami eno ye mwami wange asoose kuŋŋamba mwami gundi kati n'alyoka asala amayinja teyaddamu kwogera kigambo mwami gundi okujjako ogamba nti gundi oyo muyaaye nnyo mubbi nnyo mulimba nnyo kati saamulinda kuŋŋamba nti mutemu ne mugamba nti ne mujjako naddamu n'akuba nanga n'essimu ekutuseeko mbadde nkyakugamba ku gundi ne mugamba nti kaakati kenkubuulire siina bukakafu nti gwe njogera naye ye mukyala we. Ekyokubiri nina ebyokulowoozaako bingi sirina bukakafu nti byoyogera bituufu ate bweba bituufu oba bikyamu omutwe gwange tegugenda kubyakomodatinga yessimu yo esoose mu bulamu bwange bw'obanga okubye kwonoona mwami wo gyendi sibaliisa simanyi gye musula sinze mbakozesa sikulabangako takunyanjulirangako toddangamu okunkubira essimu nga bwotyo bw'oyogera nenzijjako essimu nakati tanaba kuddamu kkuba kwali nasirika omwami we saamugamba era sina kyenyiza mugamba. But you can imagine what kind of advice do you expect me to give? Amagezi gakuleetera okugumiikiriza, amagezi gakuwa enjogera. Amagezi gakuleetera okugumiikiriza, amagezi gakuwa enjogera. Kubanga ye taata w'abaana bo. Ewaffe Masaka bagamba nti sebusiru bwa njoka buzirumisa nannyinizo. Enjoka zisobola okukeera ku makya ne ziruma omuntu n'afa nazo ne zifa. Kati you can imagine omuntu nsumba musumbe onkubidde essimu osoose kwanjulanga mukyala w'omwami kati erinnya ly'omwami n'ekitiibwa kye kati obisudde eri oyogera ku kati akaggala oluggi. For example zebawazeeze Masaka oyita omuntu nebaga nti oyitanga ayita akati akaggala oluggi. Kati nze abasumba obusumbi bw'onkubiranga omwonoona obwenkaniddeawo era ng'omuvoola by'oyogera obyogedde naye ate n'ekitiibwa kimugyeko dda oyagala. Kati singa nze ate mbadde boosi we nga nze mbadde mbawo emirimu obanga nze omusumba oŋŋambye bw'otyo naye ate boosi we y'omugamba otya bw'oba oyogera. Bw'omala omwononewo omusumba aba batalina magezi n'akonfootinga bawo n'amugamba bino na bino na biri. Omusumba n'adduka mu kyaki bw'aba abadde mubi ng'ate abeerako ne mu kyaki watya nga amaze okufuluma kyaki. Bw'omala obyogera ebyo eri mukama we n'amugoba ku mulimu olwo abaana obeera ogamba nti ate kati tebalina mmere. Amagezi gakuyamba okumanya omuti kw'otudde n'otogutema. Amagezi gakuyamba okumanya omukono ogukuliisa n'otoguluma. Weetaaga amagezi. Abooluganda embeera ne bw'eba mbi ebintu byonna nga bitabuse nga bikyankalanye nga kirabika muyinza n'obutaddiŋŋana ebigambo bibeere nga bitono. Naye ate kino kyonsaba mukiyigirize n'abaana bammwe. Abaana abato balina okuwa abakulu baabwe ekitiibwa. Ewaffe Masaka ekigambo ekikozesebwa baaba. Baba gundi agombye bati baba gundi yabadde antumye tosobola kwogera kusinga bukulu n'omwogera linnya bunnya.
kati okitegeeza nti abazadde balina ekitiibwa, ab'oku kyalo balina ekitiibwa, naye kigenda kuyamba ne mu kuadressinga ba immediate bosses bo, kigenda kuyamba ne mu kuadressinga abayinza okuwa opportunities. Kati njagala olwaleero gw'oyige ali mu mbeera embi, toli musiro, obusirusi bwe bukutadde mu mbeera embi, naye ate n'ekirabo ky'amagezi okisabe. Era bw'obanga oyogera, oyogerenga mu njogera nga gwe paati y'ogikoze. Omusajja ono tagenda ku kyaki, omusajja ono bakeera mutuuza wasabiriza busabiriza. Ebyafa bigamba nti yali asuuka mu myaka 4 nga tayimirirangako, nga talabangako, amaaso ge nga tegalaba. Naye newankubadde tagenda ku kyaki, musomesa amuyita musomesa, faaza amuyita faaza. Waliwo abazadde bentera okusanga nga balina obwana, obwana ne buva eri bujingo bujingo bujingo. Nze sirina mutawaana, bw'oba tayagala kumpa kitiibwa lekayo. Naye mba neebuuza, obwana bwamu obwo obubuukira bujingo nga bumuyita bujingo bujingo bujingo, mwe buba wa kitiibwa ki? Eyo gye bugenda abasomesa bubayita butya? Ng'ogyeko empita gye buyitamu abasomesa, future yaabwe egenda kubeera ki? Beba abaana abakuba ba supervisor baabwe empi. Ate y'omuzadde n'aseka busesi. Abaana bakuyise bujingo, kyokka abaana oyo pasita, oyo pasita ya bujingo. Nze ndi muntu ali free, era nga bondaba mu studio, andaba ku TV. Ebyambalo tebinfuga, ebitiibwa tebinfuga, kinyambye nnyo n'organization ng'eno media empire ennene bweti radio 6 ne TV. Oluusi Katonda babannongamiza okuwa ebitiibwa, ate be babeera ab'ebitiibwa ennyo okusinga ffe ababibawadde. Naye saagala bitiibwa, naye waliwo ekigwanira omuntu. Ekigambo kino tukinulemu nga kikulu. Ekyetaago weekiri, naye to honor someone. Ekyetaago weekiri, naye honoring someone. Abooluganda ebisuula abantu mu interview si kuba nti baafuna points mbi, naye neeyisa gye weeyisaamu ng'oli mu interview nkulu nnyo. Omusajja n'ajja eri Yesu, Mark essula 10 olunyiriri lwa 51. Yesu n'amuddamu n'agamba nti oyagala nkukole ntya? Yesu waddembe obutabaako kitiibwa kyawa musajja ono. Ekitiibwa kyamuwadde kimala okuba nti ayimirire n'amutumya. Okay? Omusajja wadde talaba ayina ekyetaago, naye n'asooka okwadressinga Yesu mu kitiibwa kye. Omuzibe w'amaaso n'amugamba nti Raboni, ekitiibwa kye n'akimuwa. Raboni, njagala nzibule. Ewaffe Masaka nga ne baba bakugobye fees, kubanga nze omu ku baana be basinga okugoba fees. Bwe bakubuuza gwate ng'okomyewo togamba nti bangobye. Omala kubuuza gwe ng'okomyewo, sibyetano taata, sibyetano maama, nkomyewo batugobye fees. Tosobola kusinziira eri kubanga akubuuzizza ye mukulu wa ddembe okubuuza bw'atyo. Talina mandate yakuga nti oli otya, njebaleka otambudde otya. Ng'okomyewo aye atandikira ku kyayagala akusingako. Bujingo ng'okomyewo gwe tozza mulirongo nti bangobye fees. Bw'oba muwala
awo ofukamirira ate ffe twakuda mu muleme nga bonna abakubuuza balinga be bakusasulira naye bonna balina okufuna ekitiibwa kyabwe kubanga ekyalo kyonna kikusuubira ku ssomero ojja onyonyola ekyo kyokka wadde abamu bonyonyodde bagenda kugeya bagenda kwogera ku famire yo kiri gy'olina obbabuulira ekituufu ekikukomezaawo oba obbawaamu ekirala naye tebatutendeka kulimba naye eri mukasempe bwa bakubuuza ng'ofukamira bw'oba muwala ng'okomyewo ng'ofukamira ng'omubuuzaako ng'omugamba bangobye fiisi kubanga baali konsandi okola ki mu kyalo musawo ez'okusaba kusaba kwankwata musawa z'essomero oba wakamuyitaako ne mukadonoziyo n'akubuuza noddamu n'obuuza nowa ensonga oba wakamuyitaako ne mukasentongo n'akubuuza noddamu n'omubuuza era n'onnyonnyola oba wakayitawo ne wamawejje ne bakubuuza n'ofukamira era n'obuuza era n'onnyonnyola oba wakayitawo ne wakalala ne bakubuuza n'ofukamira n'obuuza era n'onnyonnyola ewabaziwe nabo ne bakubuuza n'ofukamira n'obuuza era ne bakunnyonnyola ewayosamu nabo ne bakubuuza n'ofukamira n'onnyonnyola era n'obabuulira zava eriyo naye n'akuyimiriza n'ofukamira n'obuuza era n'onnyonnyola paka lw'otuuka ewaka tolina googa nti bangobye empisa eyo yatambulanga bwetyo ye yavanga mu recommendations ne baga nti mutabani waffe tumuterekedde muwala wa gundi tumuterekedde mutabani waffe waliwo ebintu byemugenda mugoba mu system naye nga ebyo byebitukolera byebitwawula ku bazungu tetwogera na bazadde nga betwagala tetwogera na bantu batusinga nga betwagala owulidde kale muzibe w'amaaso olwamubuuza wadde amaaso ayagala gazibule naye amagezi gamugamba nti akubuuzayo omutegedde amagezi ne gamugamba nti mutegedde kati mwanukule omuzibe w'amaaso n'amugamba nti Laboni n'abaaliwo beewuunya gwe babadde baboggolera mugezi abooluganda osobola okubeyo nga bakujerega naye toli musiru era gwe toddamu kukayana nabo tobaga nti munjerega mundabirawo naye nja kutereera siri musiru kati nkubuulira ate naawe obadde okimanyi obadde tokimanyi kimanye embeera okukwata tekitegeeza nti oli musiru okugaana okukola ebyabalala bye bakola balyoke babeere bulungi naye nga batuuza emyoyo gyabwe tekitegeeza nti oli musiru Mariyamu okubanga Yesu amuzaala mbeerera tekitegeeza ni Mariyamu yali musiru malayika Gaburiyeri bw'amala okwogera ne Mariyamu n'amulaga nti amanyi bwe bakola omwana kyava amugamba nti kati mbiwulidde naye kinaayinzika kitya kunze atamanyi musajja he knew that after making love then you can conceive but she was virgin she knew everything but she was virgin kati omulembe guno gulimu abantu nga basobola okuvumira virginity yokka ne bakubuulinga lwa virginity songo gikwatako nebyo bizibu byereere until the appointed time. So njagala kubazaamu maanyi nti abagumiikiriza nga mulindiridde Mukama temukyusa olugendo lw'otambuddeko lunene ekinaakutuusa ku kye weetaaga okirina. Ono omusajja yali atudde awo ng'akkiriza. He had faith in God. Actually, according to the way how he addresses Christ, he knew even the lineage. He knew that he was a son of David. Yalina knowledge naye ng'agumiikiriza. Dawudi bw'agamba nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza
okugumikiriza kitegeeza kugumikiriza tekitegeeza kirala ne bagamba ekigambo okugumikiriza kirimu ebigambo bibiri kirimu okuguma n'okukkiriza baagatta ekigambo guma kiriza ne babigatta wamu ne bagamba gumiikiriza kiwandiiko obanga gwe gusoose gwe okukiwulira gumakiriza ne bakijjamu gumiikiriza bigambo biri bibiri ebyayungibwa okuguma n'okukkiriza. Now what is faith? Biblically faith is a substance. Okukkiriza kikwatikako naye erina nnyini-kyo. Faith is an evidence of things that are not seen. Evidence kitegeeza bujulizi kizibiti. Kati omuntu alina essuubi namo basomesaako ne bagamba newankubadde ng'essuubi bwe lirwawo lisinduukiriza emmeeme naye bwe lijja gubeera muti gwa bulamu. Engero 13 olunyiriri lwa 12 Proverbs chapter 13 verse 12. Hope deferred makes the heart sick, but when it comes it is a tree of life. Engero 13 olunyiriri lwa 12. Essuubi erirwawo lisinduukiriza emmeeme naye bwe lijja ekyegombebwa bwe kijja kiba muti gwa bulamu. Kye bayita okukkiriza kiri personal. Tekiyingizaamu taatawo, tekiyingizaamu maamawo, tekiyingizaamu mikwano gyo, not at all. Naye olunaku bwe lujja buli muntu yeewuunya. Abantu beegomba nnyo obujulizi naye tebaagala process. Nkiddamu era okiwandiike. Abantu beegomba nnyo obujulizi naye tebaagala process. Era nga boolaba nti abavubuka mu nsi yonna baagala nnyo ebyambalo by'amagye n'erwanka zaako naye tebaagala magye. So many youth in the whole world, they admire to put on the full uniform with its ranks. Actually, they call themselves generals. Kati ekigambo general kyafuuka nakyo kya jjenjeero. Buli bamu balinayo bagenero naye mu babulizi b'enjiri balinayo mu bagod's generals. Oba ani yabagamba nti mu Katonda mulimu bakopolo. Busiru bwe bubazunza. Nkiddamu abeeyita ba god's generals. Era ne mweteeka ku level ne mukola n'enkuŋŋaana tewaliwo kirala kibasumbuwa okuggyako obusiru. Mu Katonda asumba abantu babiri w'amaanyi kubanga akola mu nnimiro ya Mukama waffe. Asumba abantu abiri w'amaanyi kubanga akola mu nnimiro ya Mukama waffe. Asumba 2,000. Ekyokuba nti osumba emitwalo 10 tekikufuula genero. Mu Katonda temwajja mu rankisi. Kubanga jjukira nti ekimu kye kikutuusa ku kirala. Buli lw'ogamba nti genero kitegeeza nti waliwo abakkirira wansi awo. Ojja kubayo n'ababulizi b'enjiri ba private. Muleetera bannammwe okutya omulimu gwe bakola. Ffe tukyali wala. Kati mu njiri namwo tulinganga bayimbi. Bw'owulira abasajja ab'amaanyi olowooza nti waliyo abasajja abanafunga Katonda yabayise. Amaanyi ge tukozesa si gaffe. Whoever is serving God is a great man of God. Abuulira enjiri yenna buli akola omulimu mu setup ya Mukama Katonda ebitiibwa yabyesigaliza. Obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibye newankubadde nga twafuna abalwanira power kati. Kyova olaba essaala ya kitaffe ali mu ggulu ffe tulwanagana nayo eddeyo nga bwe yali. Akatundu ako akagamba for the kingdom, thine is the kingdom, the power and the glory
bangi tebakatula tebakagalira ddala kubanga bayingirira ebintu eby'amaanyi era nga bwe nabagamba obusiru bubatawanya nnyo buli lwogamba nti oli president wabeerawo order hierarchy eteekwa buteekwa kubaawo president tesobola kubaawo omutwe gwolaba guno gw'amaanyi naye kasita ogusala ku kyowansi ng'omuntu afudde kati bw'ogamba nti oli president w'obulokole then vice wo speaker mubeera n'akakiiko akalamuzi olwo mugenda kuba n'omulamuzi mugenda na kuzimba ekkomera system gye mugenzeemu edimandinga si kirungi okwewa ebitiibwa ebitaliiko nsonga ebitiibwa ebibuulinga abalala ebitiibwa ebimalamu amaanyi so weetaaga ggwe okugenda ewaddako enjiri naatero gimaliriza ya leero tejja kuyita muwadde akadakiika ŋambye eki weetaaga ggwe wennyini okugenda ewaddako you need yourself to go to the next level you need yourself everything must be you and God ono omusajja yamanya yeetaaga ye mu kaseera kaalimu ne bamumugamba nti shut up tasobolaga nti nyabo takola waawo bamuboggolera n'abimira n'asigala ng'ayita yesu bwe yagamba nti mumuleete ate ne bagenda bagaddamu amaanyi ogumumwe amaanyi gamuweddemu toggwamu maanyi kyolindirira kirindirire ebintu ebirala byonna olwaleero kambikuyigirize ebintu ebirala byonna babifoojinga gye bali abalina diguli enfoojinge abalala bazibagabira bugabizi ne bamugamba kati tukuwadde honorole mangu ago n'afuuka dokita oba n'afuuka profesa naye ekintu kye batafoojinga bakiyita faith. Your faith must be genuine and your faith must help you to go to a next level. Ono omusajja alina okukkiriza and because of faith o maintaining obuntu bulamu yali muntu mulamu naga nti Laboni njagala nzibule kubanga amwaddu esinze nga bw'ateekeddwa tasobola muleka. Bayibuli egamba bwe musabanga n'okwegayirira mukkirize nga nti mubuweereddwa era muli bifuna. Mako 11:23-24 buli kye musabanga n'okwegayirira. Abooluganda waliwo weetaagira okwetoowaza, waliwo weetaagira okwegayirira, waliwo weetaagira okuba nti empisa zonna ozimalayo ate topretendinga. Okukkiriza kwo okugenda kukuyamba eno embeera ne bwe banaginyumyako ng'owulira biringa ebitagweyo era bano mwanga b'obiraba pulezidenti bwe yabadde ayogeraawo nga kirabika balabika bayinza n'obyongera ebiza nga tibikyaliyo. Guno omwaka gwo gwawedde togendera ku mboozi ya kumalwa, sigaza okukkiriza nga bwe nkugambye okukkiriza Katonda akulaba. Ebirala byonna abantu babifoojinga ate ne babifoojinga ne bawangaalirayo nga bali mu fojali. Abantu beeyita ebitiibwa ebitaliyo ne bawangaala nabyo paka ne balifa. Abantu beewa obuyinja obutaliyo naye okukkiriza kyekintu kyemmanyi era kyenza okwogerako nti kiri oligino. Era bw'amala okwogera bw'atyo Mako 10:51 Yesu n'amuddamu n'agamba nti oyagala nkukole ntya? Omuzibe w'amaaso n'amugamba nti Laboni, yasookamu adressinga nga Laboni, njagala nzibule. Awo Yesu n'amugamba nti genda. Okukkiriza kwo okukuwonyeza kandalayininga ako
ene ensoga enda giyitamu oba wafuna emikisa okusoma oba tuwafuna mikisa kusoma oba walaba bazadde bo oba tuwabalabako oba embeera yefaanagana etya. As long as you have that genuine faith, it will carry you to another level. Okukkiriza kw'okukuwonyeza. Abantu bafa mu nsi muno endwadde eziriko eddagala kubanga bakkiriza nti by'ebiseera byabwe by'okufa. Nabagamba mugye ekigambo nfa nfudde mu kamwa kammwe mu kijeemu. Okukkiriza kw'okukuwonyeza amangu ago n'azibula n'amugoberera mu kkubo. Bingi ebyokuyiga omusajja tujja mumalako wiiki eno. Naye ku Sande nja kuba ne message endala. Ku Sande ngenda kuba ne message crowning okusaba n'okusiiba. Crowning essala yaffe ey'okubanga tusaba amagezi. Ku Sande service ejja kutandika ssaawa 4 ejja kugwa ssaawa nga 10. Weetaaga okubaawo ng'etandika. Towulira nti etandika 4 egwe 10 ogenja gyeyungako awo nga ku 8 byonna oba obyetaaga. Nange nandibadde nzija ku 8 wojjira. Naye Katonda atandikirawo okukola okutuuka litumaliriza. Tugenda kufunayo essomo erituyamba okumanya amagezi bye gasobola okukola. Olwaliro ekimu ku bye tutegedde nti osigalangamu amagezi wadde embeera mbi. Ekirala kye tutegedde bali si be bakubulira nti oli mugezi oba oli musiru gwe weemanye. Batimayo yali amanyi kyali. Osigalangamu okukkiriza ku wadde embeera mbi. Ne bwetandikanga mingegenda yongera kubeera mingegenda yongera kubeera mbi. Gyekoma okweyongera embeera weeyongere ku kukkiriza. Embeera gyekoma okweyongera weeyongere naawe ku kukkiriza. Embeera gyekoma okweyongera naawe weeyongere okukkiriza. You can imagine twatandika okubonabona mwezi gw'okusatu. Laba bw'otandika okugwamu amaanyi mwezi gw'omukaaga. Byenkugambye nnyina gye nabiwulidde nasanze nga boogera awo nti ya pulezidenti okusinziira bw'ayogedde munyiivu nnyo. Ayinza n'okutula okinga dawuni kati bubi nnyo. Yagambye nti oba mwagala kufa mufe naye temwekwasa Museveni. Nga bagandi kati asobola okudda n'agandi kati tewaddamu okubaawo atambula. Bannanga wonga omuntu tafudde. Lwaki tuwafiira mu gw'okusatu? The more the situation seems to be hard, become harder. The more the situation seems to be tough, also you become tougher. Webale mukama olw'ekigambo kya leero. Atala okwokangadamu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu olunaku lwa leero nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu. Njatula n'akamwa kange nti ndokose. Ebibi byonna n'endagaano zonna okuva ku Adamu ebibadde mu bulamu bwange n'ebye nandikoze mu maaso mbyegaane. Nkuwadde obulamu bwange Yesu. Nkwegayiridde amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena mu kubonaabona mu kufanga ndi muto mu bwavu ne mu kulemererwa. Ogawandiika ayi Mukama mu kitabo ky'obulamu obulamu obutaggwaawo mu mukisa ogutalina buyinike mu kuwangula ne mu kuwangaalira ddala nsikira obulamu obutaggwaawo ku nkomerero y'obulamu. Weebale Mukama mu linnya lya Yesu. Nkusabira Katonda akunyweze mbulokozi akulage ekisa. Gwasigaddewo alindiridde okumala ebbanga eddene. Kaboogere ki toseetuka ku kukkiriza kwo wabula yongera bwongezi ku kukkiriza. Katonda y'omu jjo leero n'emirembe gyonna. Ogenda kufuna ky'okkiriza. Okukkiriza tebakupangapanga. Beera n'okukkiriza okutali okuteesigamye ku ani oba ani wabula okuli munda mu ggwe. All you need is you and God to become somebody. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo njagala kubasobola saavisi ya leero. Kwata ensawo yo, kwata manipasi yo, kwata waleti yo, kwata CV yo, kwata ebintu byo obiteeke mu maaso ga Mukama. Ebisumuluzo bya bizinensi byonna bikwate. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo ng'abaana bo bakutte ebintu byabwe n'amafuta ge bakutte kubanga bagenda ku anointinga famire zaabwe mu kisibo kino. Nsaba amafuta ago gaawulibwe mu linnya lya Yesu. Bayibuli egamba tebakomanga ku oyo eyafukibwako amafuta. Amafuta ago gaawulibwe era gabafuule banjawulo mu ndwadde ne mu bintu byonna ebitambula mu nsi. Ebintu byabwe bakutte Mukama mbisabirira mbisabidde omukisa byonna
omukisa oguyise wonna mu linnya lya Yesu. Wangamba kitange nti bugingo tolekanga yo Saara nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of your enemies, your adversaries, can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus, mbasabire subi, mbasabire okukiriza kwa okweyongerako, ensi ne bw'eneejumuuka Katonda asigala ye Mukama. Nabukaduneza bwe yagamba nti omuliro gwaka emirundi 7, Shadrach, Meshach ne Abednego tebaanafuwamu n'akamu. Naawe Mukama akuyise mu mbeera ne bw'eba egenda yeeyongera, ogifulume ojulire erinnya lya Mukama. Akuwa obujulizi obusinga bwe tubadde tusuubira. Kuyitibwa omukisa okuva mu nsonda zonna, ogw'omu masekkati gutwale, oguva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu gutwale, wabeerewo obujulizi obuteegaanika mu bulamu bwo. Kitwale ekyo mu linnya lya Yesu. Kitange bw'angamba nti bugingo bonna bw'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda akufuula akalango mu nsi y'abalamu. Abakulabako nga bajulira nti baakulabako mu mbeera embi, nga bagamba naye Mukama w'amaanyi. Nsaba Katonda amaanyi gagalagire ku ggwe. Katonda akufuule billboard ye nga byonna by'ayagala okulagira nti by'amaanyi ge, ensi by'ayagala erabe nga bitadde mu ggwe mu linnya lya Yesu. Kitwale ekyo. I call that a service. God bless you. Njagala bajjukiza nti olw'okutandula wiiki eno tulina night prayer saawa nnyezi ekiro nga twagobye dda mu studio n'abaweereza bonna. Ye Friday esembayo mu kusaba n'okusiiba kuno, Saturday service gyeri, Sunday service gyeri, wonna tusinkanira ku media, a church without walls. Mwebale abasabira Sorot, Mukama abawo omukisa. Mukama gaziyize ekkubo eryo. Musabe Mukama agaziye ensalo zo. Sabira ddala mu linnya lya Yesu. Sabira ddala mu linnya lya Yesu. Saba. Sabira ddala mu linnya lya Yesu. Sabira ddala mu linnya lya Yesu. Sabira ddala Katonda yakola ebinene. Sabira ddala Katonda yakola ebikulu. Sabira ddala Katonda yakola eby'amaanyi. Tuli mu kusaba n'okusiiba nga twegerya Mukama olw'ekirabo ky'amagezi. Tuli mu kusaba n'okusiiba nga twegerya Mukama olw'okutukubira ekkubo. Tuli mu kusaba n'okusiiba nga twegerya Mukama atwambaze ekyambalo ky'abawanguzi, ekyambalo ky'abawangaala, ekyambalo ky'abayita mu muliro, ekyambalo ky'abayita mu mazzi amangi, ekyambalo ky'abayita mu mitego gyonna n'ekitabaako kye gitukola. Kabaka wa bakabaka, olwaliro Mukama nge Taata otwambaze ekyambalo kyo Mukama, otwambaze ekyambalo kyo Taata, otwambaze ekyambalo kyo Mukama. Ozibula amaaso gaffe Mukama, ozibula amaaso gaffe Taata, ozibula amaaso gaffe Kabaka bakabaka, ozibula amaaso gaffe Mukama nge Taata. Wabeerewo obujulizi obuteegaanika Mukama, wabeerewo obujulizi obuteegaanika Taata, wabeerewo obujulizi obuteegaanika Mukama, wabeerewo obujulizi obuteegaanika Taata, wabeerewo obujulizi Kabaka wa bakabaka, wabeerewo omukazi agamba nze yanzibudde amaaso sikyaddamu kutya kubanga nalengedde future, ebibadde byambula ngenda bifuna. Essuubi lyaffe Mukama nge Taata oliteekeko okuzibulwa amaaso, essuubi lyaffe Kabaka wa bakabaka oliteekeko ekitangaala Mukama. Oli musana gwa nsi Yesu, oli musana gwa nsi Yesu, oli musana gwa nsi Yesu, oli musana gwa nsi Yesu. Wabeerewo obujulizi Mukama nge Taata. Eggwanga nyo Mukama nge Taata bakunoonya Mukama nge Taata. Eggwanga nyo Kabaka wa bakabaka bakusinza Mukama nge Taata. Eggwanga nyo Mukama nge Taata bakutendereza Kabaka wa bakabaka. Oviireyo abali mu kibuga n'abali mu kyalo, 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 oviireyo abali mu kibuga n'abali mu kyalo. Weegulumize Mukama nge Taata. Oviireyo abali mu kibuga n'abali mu kyalo, oviireyo abali emitala w'amayanja Mukama, baviireyo abakukaabirira amawanga ga Buwarabu, baviireyo abakukaabirira Mukama amawanga ga Buwarabu, baviireyo Mukama abakukabirira mawanga ga Buwarabu, abalokole n'abatali balokole Taata, abakukabirira mawanga ga Buwarabu. Obaviireyo Kabaka wa bakabaka, baviireyo Mukama nge Taata. Abakukabirira nga bali mawanga ga Asia, abalokole n'abatali balokole Mukama, baviireyo Kabaka wa bakabaka okuyita mu social media app Mukama, wagituwa Kabaka wa bakabaka okusisinkana abantu Mukama ababadde babonaabona, ababadde bakaaba, ade basinda,
abadde baddaga abali mawanga ga Asia obavireyo mukama nge taata obere muzadde mukama eri abali mawanga obere muganda waabwe mawanga obere byonna mu byonna kabaka obavireyo mukama abali ebulaya obavireyo kabaka abali mawanga ge bulaya gonna obavireyo mukama nge taata nga bakwegerya nga bakoola nga bakabirya kabaka obavireyo mukama nge taata obawonye mu buli kye bayita embeera embi obawonye mu buli kye bayita embeera embi mukama obavireyo abali mu Amerika taata obavireyo abali mawanga ga Amerika mu states zonna mukama nge taata obavireyo kabaka wabakabaka okola obujulizi obuteganika obavireyo abali mawanga ge Canada obavireyo kabaka bagenda kunoonya kubeerwa obavireyo mukama nge taata abali mawanga Canada mukama obavireyo kabaka abali mu Latin America mukama obavireyo kabaka wabakabaka abali South Africa taata obavireyo kabaka wabakabaka abali mu South Africa mukama obavireyo katondo w'amaanyi abali mu South Africa abali mu Southern Sub-Sahara yonna abali mu Eastern and Central region mukama katondo w'amaanyi ow'ekisa abali mu West Africa abali mu North Africa obavireyo kabaka wabakabaka kontinenti yaffe mukama ey'abaddugavu tunyinyika mu ssayigo taata kontinenti y'abaddugavu mukama tuginyika mu ssayigo kabaka wabakabaka kontinenti yaffe kabaka wabakabaka tuginyika mu ssayigo ogw'omwendo omungi Uganda mukama nge taata tuginyika mu ssayigo ogw'omwendo omungi Uganda kabaka wabakabaka okuvira ddala ku baana abali mu mbuto n'abakyala abali embuto n'abo bannakawere mukama tubanyika mu ssayigo ogw'omwendo omungi tubanyika mu ssayigo ogw'omwendo omungi abavubuka bonna mukama abo bwana n'abo bulenzi taata bonna tubanyika mu ssayigo taata abavubuka bonna kabaka wabakabaka bonna tubanyika mu ssayigo mukama abavubuka sebo tubanyika mu ssayigo mukama abavubuka kabaka wabakabaka tubanyika mu ssayigo mukama nge taata basingozi mukama nge taata tubanyika mu ssayigo katondo w'ekisa abafumbo mukama nge taata tubanyika mu ssayigo mukama abafumbo abalina ne families mukama nenga ebyokulya tebimala tubanyika mu ssayigo taata abafumbo abalina ne families mukama ebyokulya nga tebimala tubanyika mu ssayigo mukama abo bonna abalina emirimu gyabo mukama egyayimirizibwa kabaka wabakabaka tubanyika mu ssayigo taata abalina emirimu egyayimirizibwa ogabirye mukama nge taata sumula obugagga bwogabirye mukama sumula obugagga bwogabirye taata sumula obugagga bwogabo buli mu kitiibwa ekiri mu Kristo ogabirye kabaka wabakabaka sumula obugagga bwo mukama nge taata ngabo buli mu kitiibwa ekiri mu Kristo ogabirye mukama nge taata sumula obugagga bwo kabaka wabakabaka ngabo buli mu kitiibwa ekiri mu Kristo ogabirye mukama nge taata walema okubaawo akalungi akabula bayibuli oyogera mu kitabo ky'ekya Zabbuli oyogera mukama nge taata mu Zabbuli eya 37 nti obwana bw'empologoma bunoonya ne bubulwa naye abaana b'abantu abakwesiga tebabulwenga akantu kalungi konna obwana bw'empologoma bunoonya ne bulumwa ne bubulwa ne bulumwa enjala naye mukama nge taata abakwesiga wagamba tebabulwenga kintu kirungi kyonna kabaka mukama nkwegalira mukama nge taata obugabirizi mukama nge taata obugabirizi mu maka gonna mukama obugabirizi mu mayumba gonna mukama obugabirizi mu bali sekinoomu taata obugabirizi mu balinga famire wamu mukama obugabirizi mukama nge taata mu bazadde baffe kabaka wabakabaka obugabirizi mukama nge taata mu bazadde baffe mukama nge taata obugabirizi kabaka wabakabaka obuleete mukama nge taata mu b'eŋŋanda zaffe mukama nge taata mu bannyinaffe ne baganda baffe mukama oleete obugabirizi kabaka wabakabaka oleete obugabirizi mukama nge taata obugabirizi mukama nge taata oleete obugabirizi kabaka wabakabaka labanga embeera weeri mukama nge taata labanga embeera tekyaliwo mukama labanga embeera weeri mukama labanga embeera tekyaliwo kabaka wabakabaka abakulindidde mukama abakunoonya mukama abakwegayirira taata abakusaba bulijjo okibakolere mukama nge taata nga bwe wakikolera Dawudi mu Zabbuli ya 40 bayibuli egamba nti yalindirira mukama n'okugumiikiriza Dawudi agamba nalindirira mukama n'okugumiikiriza nantegera okutunawulira okukaaba kwange otutegera okutu mukama nge taata olira okukaaba kwonna mukama otutegera okutu mukama nge taata olira okukaaba kwonna kabaka wabakabaka otujje mu bitositosi mukama ojja ebigere byaffe mu binnya ojja ebigere byaffe mu bunya ojja obugere bwaffe mu binnya mukama nge taata ojje mukama nge taata ebigere byaffe mu binnya mu bitositosi nga bwekikolera Dawudi kabaka wabakabaka ojje mu bitositosi ebigere byaffe obiteeke ku lwazi mukama nge taata onyweza amagenda gaffe kabaka wabakabaka oleeta oluyimba olukya mukama akaseera katuuke ng'ebbanja si luyimba akaseera katuuke ng'enjala si luyimba akaseera katuuke ng'omulimu ogamba nti gubuze ng'ekyo wakidibya dda mukama
mukamange taata mukamange taata obwavu buve mayumba obwavu buve mu bantu bo mukama obwavu buve mayumba taata obwavu buve mu bantu bo taata oyanukule n'ekisa kyo mukama ekisa kye kirimo okugaggawala ekisa kye kirimo okuwangaala oyanukule n'ekisa kyo mukama wabeerewo obujulizi kabaka wabakabaka eri abakazi bonna mukama wabeerewo obujulizi eri abasajja bonna wabeerewo obujulizi eri abavubuka bonna wabeerewo obujulizi eri abawala bonna wabeerewo obujulizi eri abakozi bonna wabeerewo obujulizi eri abatalina mirimu taata wabeerewo obujulizi okube kuwa batalikuwo mukama ebiro bino mukama nge taata ebiro ebitasoboka mukama walabikira nti oli katonda ayinza byonna ebiro ebitasoboka mukama walabikira nti oli katonda ayinza byonna abadde alumizibwa omutwe abadde alumizibwa amaaso alumizibwa ekiwanga alumizibwa mu kamwa alumizibwa amannyo ayina amabwa n'ekumimiro atawanyizibwa mu lubuto amaanyi ga katonda gakuyitemu amaanyi ga katonda gakusumulule amaanyi ga katonda gakuwonye amagulu ago gawone abadde alina sukaali nga sukaali atandise okweralusa nangirya mu linnya lya Yesu sukaali awone mu linnya lya Yesu pressures wone mu linnya lya Yesu alusazizibulire ddala mu linnya lya Yesu na buli ndwadde yonna hepatitis cancer siriimu n'ebirala byonna tubirangiryako omuliro gwa mukama tubirangiryako omuliro gwa mukama tubirangiryako omuliro gwa mukama tugoba endwadde mu bazadde tugoba endwadde mu baana tugoba endwadde mu nnyumba tugoba endwadde mu linnya lya Yesu tubanaaza musaayi gwa Yesu emiryango tugijjuza omusaayi gwa Yesu amakubo tugajuza omusaayi gwa Yesu eggwanga tulijuza omusaayi gwa Yesu mu linnya lya Yesu webale kabaka wabakabaka webale katonda omulungi webale katonda ow'ekisa webale katonda atusaasidde webale katonda atwagadde webale akuma Isirayiri atebakera atabongoota webale akuma Isirayiri atebakera atabongoota webale akuma Isirayiri atebakera atabongoota webale akuma Yerusalemu atebakera atabongoota webale akuma Yerusalemu atebakera atabongoota webale akuma Yerusalemu atebakera atabongoota webale mukamange taata akuma abayudaaya mu ssene mwe bawangalira atebakera atabongoota webale kabaka wabakabaka akuma abayudaaya mu ssene mwe bawangalira atebakera atabongoota webale mukama ffe taata akuma abayudaaya mu ssene mwe bawangalira atebakera atabongoota webale akuma Uganda mukama webale akuma Uganda border to border webale akuma bannayuganda bali mu diaspora webale katonda nkuma mukamange taata n'ab'ennyumba yange webale katonda nkuma taata n'ab'ennyumba yange webale nkuma mukamange taata webale ategula emitego gy'ababi mukamange taata webale ajulye ebiteeso bya setaani kabaka wabakabaka webale katonda w'amaanyi ow'ebyewuunyo mukamange taata webale katonda w'ebyamagero mukamange taata ogulumizibwe kabaka wabakabaka atuwaniridde ogulumizibwe kabaka wabakabaka awaniridde Salt Media ogulumizibwe kabaka wabakabaka agaziize ekkanisa mukamange taata ogulumizibwe katonda w'amaanyi mukamange taata alabirye ekkanisa eno ennene bwetyo etaliko lusenge webale mukamange taata thank you Lord for taking care of this big church, a church without walls, a church that goes worldwide. Thank you, Lord, for supporting Salt Media. Thank you, Lord. We pray that you continue to support us, Father. Webale mukamange taata oyongera otuwanirira mukamange taata oleete business ku Salt Media kabaka wabakabaka tusobole okubanga tuweereza nga tubulira enjiri nga bweteekwa okubulirwa mukamange taata ffe tubulira enjiri etalina bukwakulizo tubulira enjiri mukamange taata etuusa omukono gw'eri abantu ng'etwala obugabirizi kabaka wabakabaka ogabirye mu buli nnyumba ogabirye mu buli kifo kyonna eddoboozi lino we lituuka abantu bonna obawa omukisa okutuuka ng'obafudde omukisa mu linnya lya mukama ffe Yesu gamba nti amiina gamba nti amiina gamba nti amiina oh hallelujah I said hallelujah hallelujah glory be to Jesus yimusa emikono gyo tusabe essala ya mukama ffe kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe leero emmere yaffe ya leero otusonyiwa ebibi byaffe nga bwe naffe otusonyiwa tukola obubi olutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina taata obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo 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 ogulumizibwe katonda ow'amaanyi ogulumizibwe katonda ow'ekisa ogulumizibwe katonda atwagala ogulumizibwe mukamange taata
tukwaniriza ofuge Mukama, tukwaniriza okola ebikulu Mukama, tukwaniriza ofuge kabaka w'abakabaka, okola ebikulu Mukama, okola eby'amaanyi Taata, ofuge Mukama, ofuge mu buli kigambo kyonna kabaka w'abakabaka. Tukuwa ekitiibwa n'ettendo Mukama. Saavisi twagikwasiza, ekitundu ekyokusaba Mukama tukimaze, era tukkiriza ng'owulira essaala. Tujja kwongera tusabe nga tumaliriza. Tukwasa akatundu Mukama kano ak'ekigambo kyo Mukama. Tuwaayo emitima gyaffe, tuwaayo emyoyo gyaffe, tuwaayo emibiri gyaffe, tuwaayo ebirowoozo byaffe Mukama. Oyogere naffe olwaleero, yogera n'omukazi olwaleero, yogera n'omusajja olwaleero, yogera n'omuvubuka olwaleero, yogera n'omuwala olwaleero. Amawulire amangi amabi Mukama nge Taata agabadde gatandise okutomera abantu, Taata ogagyewo, ogagye emitima gyaffe Mukama, okomyewo essuubi Mukama. Let there be restoration of hope, Father, in the mighty name of Jesus. Restore our hope, restore our peace, restore our faith, restore, Father, everything in our lives. Make our soul grow today in the mighty name of Jesus. Owe mubiri gwaffe, owe ebirowoozo byaffe, owe n'omwoyo gwaffe okukulaakulana olwaleero, okuyita mu kigambo kyo Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, ffenna ne tuddamu nti amiina, amiina, amiina ddala. Neebaza Mukama olw'olunaku lwaleero, yeebazibwe, yeebazibwe Mukama. Nabagamba nti okwebaza Mukama tekuliiko nti oli mulokole oba toli mulokole, wabula ffenna tukkirize nti soosi y'obulamu eri emu yokka. Katonda yatuwadde obulamu, kitugwanidde okumwebaza. Obanga oli musiraamu, oba oli mukatoliki, oba oli muprotestant, oba oli mulokole, ereme okubeera surprise, waleme okubeerawo n'omuntu akalubiriza obulamu bwa munne ng'atandika omubuuza ebibuuzo eby'okumu okumu. Oŋŋamba weebaze Mukama, walokose. Ky'ogamba walokose, bulidde ogamba Mukama yeebazibwe, walokose. Mugambe nalokose, nalokose mu muyaga, nalokose mu mbeera, nalokose mu COVID-19 ono, nalokose sinze ndi ku kitanda, nalokose sinze ndi mu quarantine, naawe ali mu quarantine, era walokose toli musanduuke. Twebaza Katonda. Abooluganda abali ku bitanda n'abasobola okutambula, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Twasoma ennyiriri wano mu kitabo kya Makko nga tugamba nti omusajja ono yalina amagezi, newankubadde nga yamala emyaka mingi ng'atuula ku mabbali ga kkubo. Abooluganda, Makko essula ya 10 olunyiriri olw'46 okutuuka ku lw'52 waliwo ebyokuyiga bingi. Y'ensonga lwaki nkyalemeddewo okugumiikiriza n'otamenya mateeka, n'otakyawa bulamu bwo, n'olindirira olunaku lwa Mukama tekitegeeza nti tolina magezi. Bw'obanga weeteeseteese ne Bayibuli yo, ate nga weeteeseteese n'ekitabo ky'omuwandika notisi, oteeseteese n'ebyokusabira ebintu byaffe byonna tubisabira, ebisumuluzo, kaadi z'ebidduka, kaadi z'eku mirimu, kaadi za banka, vision book na buli kimu kyonna biteekwa okuba nga bikuli ku lusegere mu saavisi eno. Bw'obaako ekigambo ky'owulidde kiteeke mu notisi, nziramu okubanga tomenye mateeka, nga tokoze bintu bitta relationship yo ne Katonda, era nga tokoze ebintu birumya bulamu bw'abantu balala, olw'okubanga olina by'oyagala, tekitegeeza nti oli musiru. Songa ensi eyanguwa mangu okuteeka mu basiru singa oba totetenkanyizza ng'abawala bwe beeyiiya. Ekigambo ekyo kyajja nga kikola ku bulungi ne ku bubi. Okweyiiya oli bw'agamba nti neeyiiya bweyiiya, yeetaaga omubuuza akubuulire yeeyiiya mu ngeri ki? Kubanga eriyo abeeyiiya naye ng'enjiya gye beeyiiyamu, they are sinning nga survivingira ku sin, era nga Sitaani amugamba nti bw'aleka ekibi tagenda kubeera mulamu. Kati wabaawo ate eyaga nti ekibi sijja kukikola, newankubadde ng'ekibi kibeera ku mulyango buli lunaku, naye n'ogaana okukiggulira. Mwebale nnyo abagumye n'ogaana okuggulira ekibi, mwebale. Ate waliwo ekibi nti okola ekibi mu maaso ga Mukama, ne wabaawo n'ekibi ng'okulowoozaako kwonna n'okufumitirizaako kwonna kubi.
ery'obulamu bwo era mu kulowooza okubi ery'obulamu mwe muva abantu okwetta. Oli agenda okulaba nga enjuyi zonna taba bulokozi gye bunaava. Mugenda okulaba nga amagezi gakoze gakwetta. Okwetta tekubangako solution. Death has never and will never be a solution in your life and in other people's lives. Gwe toteekeddwa kwetta. Okay? Ate toteekeddwa kubaako gw'osalira gwa kufa kubanga osobola okumutta. Era abasse mwattu ne balowooza nti baakwatibwe. Bakwatiddwa ne baba n'ekizibu kati ekitajjikawo. Ofunda n'okuba ne gwe muwalaggana naye naye ng'ate tebakubanja bulamu bwe. Nziramu. Ofunda n'okuba ne gwe muwalaggana naye naye ng'ate tebakubanja bulamu bwe. When you kill, you multiply the problems. The troubles multiplies when you kill. Totambulanga ng'onoonya kuloga. Tambulanga nga weesize Katonda. Abantu tojja bagaana kufuukira bizibu. Tojja bagaana kuwalana. Tojja bagaana kwezingako. Tojja bagaana kuwayiriza. Ojja kugaana kukola bye bakola. Tokola ng'abantu bwe bakola. Wabula beera ku mulamwa. Ono omusajja ali mu Maako 10. Yali ku mulamwa nnyo. Kaatusomewo. Maako 10 okuva ku 46 okutuuka ku 52. Abo ne batuuka e Yeriko. Bwe yava mu Yeriko n'abayigirizwa be n'ekibiina kinene, omwana wa Timaayo, Batimaayo, omusabi, beega, si musabi nti asaba ssaala, beega, omuzibe w'amaaso, eyali atudde ku mabbali g'ekkubo. Awo bwe yawulira nga Yesu Omunnazaaleesi yeewuuyo, n'atanula okwogerera waggulu n'okugamba nti, omwana wa Dawudi, Yesu onsaasire. Bangi ne bamuboggolera okusirika, naye ye ne yeeyongera nnyo okwogerera waggulu nti, omwana wa Dawudi onsaasire. Awo Yesu n'ayimirira n'agamba nti mumuyite. Ne bayita omuzibe w'amaaso, ne bamugamba nti guma omwoyo, golokoka, akuyita. Naye n'asuula olugoye lwe n'asituka n'ajja eri Yesu. Yesu n'amuddamu n'agamba nti, oyagala nkukole ntya? Nsaba Katonda mu bulamu bwange wabeereyo olunaku bwe lutyo, and very soon ogwe mu maaso g'omuntu alina obusobozi akubuuza ekibuuzo nti oyagala nkukole ntya. Kwe kusaba kwange n'okusiiba kuno nti obeere n'amagezi agavayo ne ansa entuufu. Abantu bangi ababuuzibwa nti oyagala nkukole ntya, ate ne balekerera ababuuzizza era yaba yeddamu, kyonna kyonna ky'oyagala, kyonna kyonna ky'onooba onjiyiriza, kyonna kyonna ky'onooba ompangidde, kyonna kyonna ky'onooba okoze bw'oti. Katonda akuteeka opportunity mu maaso ng'ayagala obeere n'amagezi agasobola okugrabinga that opportunity. Kiwandiike. Katonda akuteeka opportunity mu maaso ng'ayagala obeere n'amagezi agateekwa okugrabinga opportunity eyo. Owulidde? Nolwekyo okusaba amagezi kintu kikulu nnyo. Ebintu ebisinga obungi ebikolebwa lw'amagezi. Ebigasa abantu bonna bikolebwa lw'amagezi. N'asuula olugoye lwe, Maako 10 olunyirwa 50. Naye n'asuula olugoye lwe, ago gaali magezi. Okumanya nti bampise mu maaso g'omukulu simala gagenda. Actually,
oliko ekyambalo ekirungi naye ekyambalo ekirungi kiri munda. Kati waliwo ekyambalo Setaani kyakuteekako ky'olina okweyambula ng'okyalina ekyambalo kya Setaani kizibu okubuuka n'omukisa gwa Katonda. Katono omusajja yasuula ekyambalo nga si bye bamugamba akuyita mu bye bamugamba temwalimu nti suula ekyambalo ogendeyo. Ago magezi. You need wisdom. N'asuula olugoye lwe n'asituka najja eri Yesu. Yesu n'amuddamu n'amugamba nti oyagala nkukole ntya? Omuzibe w'amaaso n'amugamba nti Rabboni, njagala nzibule. Abooluganda embeera wadde ekukunyiriza ebbanga eddene, ab'ekitiibwa bawe ekitiibwa kyabwe. Oba n'abaako ky'anaakola oba taabeeko kyakolewo, naye teyeetaaga kubanga akwekwasa nti tomuwa kitiibwa. Rabboni kitiibwa ky'Abayudaaya ekitegeeza omuyigiriza. Soul Television, Femunyo. Okoyo okuferebwa bamakanika ekyokuddamu kiri kimu. Partsland International Limited tuddaabiriza emmotoka eza buli kika. Tukola servicing, tusiba engines, tuddaabiriza gearboxes ne diffs eza buli kika kya mmotoka. Tugolola n'okufuuyira buli kika kya mmotoka ate nga tukuwa n'amagezi ag'ekikugu ku kidduka kyo. Partsland International Limited tusange ku roundabout ya Mulago omupya oba tukubire ku ssimu 0772 65 06 51 oba 07 03 Partsland International Limited. Leta mmotoka yo owona abafere. Badia Mujebale, I hope you're staying home to stop coronavirus. Tuchimanyi it's tough. It's not easy. To support you go through embere eno, chetuva tuwadde buli GoTV subscriber package eddako ku same price. Munyumirwe movies, soaps, comedy, cartoons, music, mwerabire ennaku. Ofune constant news on what is happening.